tukwaniriza nnyo ku programu eno Ddembelyo nga mutesitesi wa programu eno walusimbi mayanja Drake Sekeba ndiwo okujanjula kulwa WBS television tu mwena abayise mu wiki obulungi kirungi nnyo naye ate jukira nti waliwo abatasobodde kujiyita mu bulungi abalala bafiiriddwa n'abalala bagenze atabalala nga balina ebizibu ebitali bimu naye yoyo wiiki tugimazeeko wiiki eno twabadde n'ebigambo bibiri ndowooza okujjukira ameefuga ag'emyaka 5-2 ate n'omupiira ogwabadde enambole eggulo ndegwewaawo twasobodde kuyitamu naye bwe bityo byabadde tusuubira abagenyi baffe naye tebannaba kutuuka webanaatuukira webanaatusangira oba webanaatusangira webanaaba batuukidde naye nga tugenda kubaganya ebirowoozo ne munnange ono Saalongose wa Kiryanga tujja kubaganya naye ebirowoozo twagala okwejjukanya ebigambo ebibaddewo ebyokwefuga tufunyeemu ki bangi era bakyalowooza nti tulina kye tufunyeemu naye ebyo byetugenda okubaganya kibiro ddala tufunyeemu bwogerageranya n'ebibeerawo n'ebibaddewo bingi ebibaddewo njagala okubajjukiza era buli muntu yenna akimanyi nti twefuga mu 1962 naye nga twefuga mu ngeri ki ekirungi mu Uganda tetwalwanyisa mundu abaliwo bannaffe abalwanira okwefuga bakozesa okusinga bakozesa bigambo ekkalaamu n'empapula kwigamba byebityo bye bakozesanga naye ng'ate yo Kenya bo bakwatira ddala emmundu ne bakwatira ddala so naye nga olwaleero ggwe bw'otunulire bw'obeera eyo gy'oli newankubadde tewaliiwo mu myaka egy'ataano n'okulinnyaggulu n'okutuukira ddala wetwefunira okwefuga senga nga abantu abo abalwanira okwefuga nga kubanga bonna abasinga bagenze waliwo batono nnyo abakyaliwo batono naye abo abaatugendako abaatufaako senga bakomawo senga bakomyewo ng'ennaku z'omwezi 8 October abamu kubo ne balaba ebiriwo okuviira ddala mu 2002 okutuuka leero gw'olowooza bandisanyuse oba tebandisanyuse bandibadde nga balina kyebafuna kyebalaba ekiriwo kyekyo kyebalwanirira kubanga kakati naawe olwaleero nga wadde nga tewaliiwo oyinza okutunuulira n'olaba n'ogamba nti naye ddaladdala bo bannaffe abalwanira okwefuga kiki kye baalwanirira kwefuga kwa ngeri ki kwetwalimu ebbanga lino lyonna tukyesibye ku ky'okwefuga kubanga kyetoolerako ebintu bingi naye nga munnange ono kamale okumbuulira tunyumyemu tulabe gwe olaba otya ekigambo bagamba nti kwefuga okiraba otya nkiraba ntya mwebale nnyo mwenna abalabi ba WBS yonna gye musinziira okubanga muli ku lutimbe luno nantawunyika mugagadde mwebale nnyo kubanga kwemuli nnyo mwebale nnyo kwekumirako ddala ate nga weewaawe muteekeddwa okubeera kubanga weewali omulamwa nze nno ku lwange ekyombuuzizza buli muntu waali walabira enjuba n'omwezi kakati nange ebyange mbiraba bwendi nti okufunamu waliwo wetugambira sayidi emu titufunyeemu ate waliwo wetugambira titufunyeemu era bali boogambye bebakomawo baba bakazuukuka be bati nga bakatuula bakubirawo miranga nebagambamutuzeeyo mutuziike buziisi kubanga luli kye baaliko kyali kirala newankubadde nga mu budde obwo kati bw'otunuuliranga mu budde obwo ebyamawulire abasajja bakuŋŋaaniranga ababeeranga nga mu Kampala nga badda wali ewandegeya webakuŋŋaanira we wali redi emu ekitegeeza nti mukadde kano wano tusingako okusinga wali lwaki nkugamba nti nno ebya Uganda bwe bityo
iranga dalabantu wa batibasi wala kwe gomba. Mm. Babe leo kuchine chili uolu wa lero. Yeah. Ntibotu nulida kankuwe chokula bidako. Ikichi alie chokumpi wano. Mm. Choga muya tulia wano ndozo juki lao. Mm. Mm. Bayo nuna sete mbiti rivunyo lot of man. Nga basi mbo mudo, basi mbe miti. Na yolu wa lero kwini. Gubali basimbira omuddogo kubanga fetu alinga ngati bagutu simbira naye queen ne basimba omuddo okusobola okumulaga naffe wetuli era tuli baamani basimbira queen yekano basimbira abagenyi bonna abajja ku mulundi oku andi fetu manyi queen ya chaya baliko bagira yeah. Naye olwalero nti botunulira Uganda police eddire motoka zaayo mujjansa yandi gwendiko eddire motoka zaayo nezi parkinga round about mwebate ko omuddo gwetwasimba ne sente gwengo ganti bali anti security security atebera paramount singa chiwambuza katira dala cholese chikwatagana nti abatufu bandi badde basobola okumanya nti bwetuba tuteekateekera ekibuga obabanga basite engineer tumanya nti wano waliitawo waya wansi abantu abo tubaite tutule nabo nti waliitawo za amazzi za mashimu zaki kati abantu abo nebatula abo mulundi gutya ne so si kumala kola atebe batema ti atebe zeba une Uganda police bali ginonyereza we simbanga motoka za iso simu duguno ogwatwala city ne abantu bategira okwefuga cheki siki wanti abantu bachimanyi kubanga ebintu bino biri bibiri waliwa amefuga abamu bachisanga omuntu waganti amefuga nobwetwaze kati ebintu ebisoko binnyonyola abantu omanyi ekikuru kiri bwe kitente nze naliwo nali muto naye abantu abo banabi afuza abali ba musazi bani ba kugamba bagenda nganga boga nga okusoka byonna bala banga nti omungereza yali atufuga bubi yesebo nga abantu bali nabwogerero obwogerero bwengeriki aba katinga police yalinga bo abangereza nga bajikozesa kubanga abantu balwanirira nnyo wano Ddembe nga bagenda twagala Ddembe twagala Ddembe Ddembe lyaffe kweganga kibalinga abaganda baagala obuwerero kubanga bwe bagenda ngo kube enkungaana katwe awo kakati awali pake enkadde awo we wali nga omuti gwe Ddembe we bayogereranga kakati nga aba police ate nno tebakozesanga nnyo mundu ninga baline bigo bibatuni babanga ne bibatuni ngabambala bine bipale ebimpi bimusibike kakati kugama ngabakubanga ngabalina ne bimoto kabine ebya police bakuba kuntumye bimoto kebya bidugavu byali binene kugama ngorabira dala nga tulinga abantu abali mu ki abali mu mukatubagiro kakati abantu baga nti twagala Ddembe lyaffe Ddembe lyaffe bwempiso bwetwaze kakati okuluza ne batandika okulwanagana okulwana okuchengamba nebigamo okutusa omuzungu lo yagana nalemererwa yeah manyinyi ndibo nyigirize nyoka naye baba baduka ekisera ne baba jamu kibabakoze eki kibaba jemu naye olwalero nange ekibuzo kiwambuza bwe kikuddiza nti dala bwe bamalo kifuna kyekyo kyenyini kibayagala sirowoza kwe kubanga oluva nyuma ngo omuzungu abateredde Atuteredi kuba muri imwendi ngatuteredi mama nyabo kugama wogenda okulaba nduza abantu basanyuka kobo okuva nkagamu ebiri nkagamu esatu nkagamu ena awo ne nkagamu etano nga ebintu binna kuba bubi nga tebinna bakuba bubi yeah mwami awe bafunire Ddembe mwami sekeba yeah. Nze nkuyita jajjange si lwa myaka gyo olwakye weddira nenjagala kumanya gwenga mu ngami nti gwe waliwo mu buddu obwo kiki ekivaako embelebezi n'okutuuka ku mulundi guno ng'ekintu kyasabwa kubanga w'ogambira nti nsaba emmotoka oba omaze okumanya nti nno ogenda kusobola okugivuga obulungi ku luguudo ng'oisiŋŋanya ne banno kiki ekivaako embelebezi olwaleero okulabika nga kyetwasaba tetusobola kiddukanya bulungi kyonno okibuuzize kirungi nnyo ndowooza ekivaako first of all abantu abakulembeze tebalina mwoyo gwa ggwanga tewali mwoyo gwa ggwanga tebalina bubezi mwoyo gwa ggwanga oba balina bubezi mulugube mululu anti bwobanga tolina mwoyo gwa kintu oba gwa okwagala ekyalo kyo kwigamba irekyo wesanga kiwekolera oba tebalina bubezi migongo migongo ati jengiri
Umanye liyatu liyatiba na mugongo. Tiba kwenye wetitulia. Mahizo kubati baina migongo. Yeah. Kakati, kakati nebali uoza. Abonabo naba kule mbezi wetuba de tujanabo. You know, wawa guruno wawansi na wawo. Bo batwala egwanga. In fact, chinono chikulu nyo. Batwala egwanga kubera property. Ya bwe. Ya, kwegame property mulungere kwegame ngeke kiri yawe. Ikintu cyabyo cyabananye. Kufuna ya, cyo kufuna bintu byo. Bintu bye. Ya, kwegame gwanga te dit siri ya fe. Wabula lyabo abakora ki abakurembera. Ekyo kiretera dala obuzibu. Kwegamba kakati bano abazi bakurembera kuvankaga mwe biri. Bagenda okulaba buli kimu kwegamba nabo benyini omuntu jabere wabwe. Tali na chafunyemu. Tali na chafuna. Oba obuzibu buli kubanansi. Elanga bata tegera chigambo chino choyo gede. Obuzibu tabuli kubanansi. Obuzibu buli kubaba batu kule mbeda. Andi nime ngame tuba na pipi ino obuzibu. Beba tuono nede. Obuzibu wafe nangi nchikuwe buza kwe buza. Bwebunu. Tuba na fetu buli na. Nga ntu kane ngama. Ntikakati mwami walu simbi. Ya batu kule mbeda kwe rosi. Hilo wachini kuziza kwa hilo si mparlamenti. Na yenga mtu kwetu sindi kama mami walusi mparlamenti. Katagwani deyo. Obobu zibu nafebuli kufe. Kumanga kati uluwa hiluka kwecho ukula bila kwa. Nti abasaji ya batu wanibaga. Nti amafuta getala tugajeko nusu bitia. Bibili. Era neba gugubila neba simba nakakungu. Eteka leligenda. Bwede aga anibwa ukushaini ingibwa. Neliko mau. Atebe iba mwa bali wana. Nibaga nti ekyo kitufu nyo tugenda kuba wasola zibabagira kugali bafanagana ko noli eyadira omwana we namugama nti toli akevaku muno busukali ndizi ngenda kato wala mukatale nkatunde nkuleteremu kabalagala choka eriyemvu lino lirimu vitamini kabalagala bulumuteka mu butto timuba amukavamu kakali nafe wano nibaga nti ate balemeddwa amafuta agetala banasobola sola nafo sanga tulina obuzibu nga tusindikayo abatasobola kututeseza. Okay, kiona chochi chii nziko kubana ye ebanga lyonna chochichi okuvira abantu baba tuze tulonda nkaga mwe biri meka kujja kwa abamu betu talonda nebeteeka ko nebereeta you know waba kubanga waliwe ekyo na ye ekyo ali mtu kale mubalonda na ye obuzibu buli kubukulembeze bukulembeze bwe tuze nabwo buze nga buwenyera nakati era wetuli kakati ate lwaki buwenyera kubanga bwe bajja teba we batandikira okukola ebintu ffe bye twagala ebitu yamba nga kama obano omulimu ndoza bagusanga munene nnyo. Kakati ngagwe mwami Sekeba sikitegeera bulungi chichi tugezenga tukubaganya ebirozo wanu ku WBS chichi chewandi roze zako mukadde kanuti ebanga lino lietu katujaguza emyaka 5 mweka ebiri 5 mwebiri emyaka 5 mwebiri gwe muntandi ko bebalanga abantu balemeddwa okutegeera amefuga obo bwetwaze atende tugamba ntino nabakulembeze banyinyi nyinyi bava akemberebeze gwe ngagwe wefo adi andi badde chi mukadde kanu kakati katumalo kumbura mwedda chi kantono nnyo temvao